Bana jafa batulaba abatuwuliriza abali mu mikutu egy'enjawulo. We want to say you are most welcome for today's program. Ask your pastor wherever you are watching from, wherever you are listening from. We are located at United Christian Center Church, Kasubi, and we are so grateful to be with you today. My name is Conrad Sande. Tangambye nti tusanyuse nnyo okubeera namwe. Muze nsaba obuzeko mikwano gyaffe abali ku social media. Balamusizaako mikwano gyaffe mwenna baganda baffe mwoyo. Steven Senfuma yababuuzaako nti Mukama yebaziwe. Amina. Gyebala emirimu gye mukola mu mawanga. Katonda batuweera omukisa. Ne twasalawo akadde kano tukakozesa ennyo ku lw'obulamu bwaffe obw'omwoyo. Tubasaba akaseera kano nga tukatuuseeko tegeeza mukwano gwo osobola okubeera nga tutambula olugendo. Tukkiriza mugenda kuweebwa omukisa. Tusinzidde wano ku kanisa ya United Christian Center Kasubi. Tulinawo ebigenda mu maaso bingi. Olunaku luno olwokutaano kwe kw'ossa enkya tugenda kukozesa essaawa 24 kusaba n'okusiiba. Twagala galamira maaso ga Mukama. Mu Bayibuli nno kye njogedde gye kiri ekyo. Kugalamira maaso ga Mukama. N'ogalamira n'ogwa okubeerawo kwe. Tugenda kukozesa essaawa 24 Katonda ng'akkiriza paati y'olunaku olwo ebitundu ebimu tugenda biteeka ku online. Social media ya Facebook na YouTube na radio. Tusuubira tubalowoozaako. December conference yeetuuse. Etuukidde ddala n'okusinga jjo. Tubasaba twegattako. Era bwe mba nga gye muli eyo nga munaaba muli mu Uganda. Bakiyita nkwekutte. Tukwekutte December mujje tubeere nammwe. Oba nkusibidde awo. Nkusibidde awo. Ya December wiiki eyo jja tubeereko naawe. Ngeri y'okuzibukula ensulo zaffe. Katonda batuweera omukisa. Amina. Okwebaza. Kwebaza. Abawaddengayo ssente. Mutukoze bulungi. Yes. Era bw'oba owaayo ssente toddangamu, tokiddangamu, ate era tokiddiranga ddala n'akatono wadde okuyita birowoozo byo. Buuza kiki? Kiki obutaddamu ki? Obutaddamu kwerowooza nti oli muweereza, oli muweereza. Ekyabulabe ng'owaayo ssente zate nogambe siri muweereza. Simanyi kyawe. Ate ng'olwedde oweereza. Katubasaba abakikola mwebale, abawaayo ssente zammwe zikola. Ensonga lwaki tugenda tweyongera okubeera ku mikutu. Bwe muneeyongera tujja kwongera. Tubalowoozaako. Katonda batuweera omukisa olw'eddakiika ezigenda okuddako. Amina. Mikwano gyaffe batuwuliriza era abatulaba twagamba dakika zino ezisooka 30 tetuzitawaanya tufuneko kigambo nga kyawamu tuliiseko ku mmeme zaffe tuliise omuntu waffe w'omunda tuzibukule enzizi eziri mu ffe tusobole okwegogola. Muzeeyi tukwaniriza nate otulungamye mu kigambo ekiddako. Kale Mukama batuweera omukisa. Ekifaananyi kyaffe bakiraba. Ekifaananyi kyaffe ekyo ekya calling ekyo gifts and ministry. Waggulu nga kuliko ministry. Makati kuliko major gifts. Then ate wansi kuliko calling. Ekyo nno ekifaananyi senga oba okikutte n'okipakira mu muntu ne kimuggweramu. Kati njagala obirabe nga bivudde waggulu ku mutwe nga kiri biyingidde munda. Wali olabeko engeri gye bafumitamu effumu ne baliyingiza mu ttaka. Kati njagala ebintu ebyo bikwata obisonseke munda mu muntu. Omuntu ebyo ebintu bye yeetisse. Yeetisse ministry. Yeetisse major gifts. Yeetisse calling. Akati okuyitibwa okukulu kye twakyogerako tuddamu ku abo abataaliwo. Bino ebintu ebisinga okutawaanya abantu. Pastor nsabira, simanyi kuyitibwa kwange. Pastor nsabira, simanyi birabo byange. Okuyita mu kulungamizibwa kw'okuyigirizibwa kwoyo atera okunjigiriza. Yali anjigiriza ebimu ku bintu ebyayita mu birowoozo byange. Nina obuzibu bwandiba buzibu bulungi oba bubi. Ze buli message kumbimba n'ekintu mwenjirabira
kimbeera kizibu samoni okugifuna nga nnene nga teriko kintu kigigenderako ng'ebyokulabirako. Akati n'eriyo bingi byenkyanoonya enfaanana entuufu mwe nina biteeka naye nga bingi ebikyandi mu mutwe. Twagamba nti okuyitibwa okukulu kyeki bwe kaba kasumbi ke kasumbi jjukira tulina obusumbi busatu. Akasooka ku mutwe gw'omuntu ministry, akasookera ddala ŋŋambe eno ng'ova ku mutwe ng'oyambuka. yes, akasookera ddala ku mutwe gw'omuntu calling, kuyitibwa. Ne tuteekako n'ebyandikwa bingi ebikigenderako. Ebyandikwa ebyo muli Yokaana 3, muli Bebulaniya 1. Ebyandiko byonna nga bw'obirabaawo bisonga ku kuyitibwa okukulu. Ne twebuuza okuyitibwa okukulu ffenna okutugatta kyeki. Katonda atuyise tufune obulamu obutaggwaawo. Ekyo senga kinaatuula waakiri tandika n'ekyo ogambe nti n'okutibwa kwange okukulu kyeki. Okuyitibwa kwange okukulu kwe kufuna obulamu obutaggwaawo. Ebyandikwa ddayo bisome byebyo bijja kutaasa nti ebirala byonna ne bw'oba tomanyi kale weekwate ku ekyo. Katonda ffenna ekisinga okuneewuunyisa tekukuyitibwa kuno okukulu abakungu ne bakabaka bwe baba bakkiriza Kristo ffenna tuyitiddwa ku mmeeza y'emu. Abanene, abakungu, bonna n'abanafu betulowooza ng'abanafu. Kale kiyinza okwewuunyisa nti betuyitanga abaavu kyangu nnyo ne bayingira eggulumu okwo okuyitibwa ate ababadde abagagga ne babateeka awalala mu buno obulamu obutaggwaawo. Bo ne babateeka mu muliro ne gubatandikako. Kati okuyitibwa kwaffe okukulu bulamu butaggwaawo. Ekyo twakikwatako ne tugenda ku kyali ekyokubiri ke kasuwa nga tuva wansi tudda waggulu oba bwe tuba tuva waggulu nga tudda wansi. Kati akakali mu makkati twakayita kasuwa ka major gifts ako. Ne tugamba nti ebirabo ebikulu biri bibiri abeera Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Twateekako twagayita matabi. Matabi. Kati ago gasonga ku kuyitibwa okulala abantu kwe bafunira mu birooto. Mukama yampita. Kyo kituufu nti abantu bonna Katonda bayise mu birabo. Buli kirabo kirinamu elementi y'okuyitibwa. Buli kirabo. Kati awo nga tetwogera ku birabo ebikulu, twogera ku matabi g'ebirabo. Butume, bunabbi, busumba, busomesa, bubuulizi bwa njiri. Ebyo mbiyise matabi si bye bikulu. Era ojja kusanga nti abatali bannabbi bajja kugenda mu ggulu. Kubanga ekibatwala mu ggulu byebirabo ebikulu ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Kati mu birabo bino ng'amatabi ebyo si byaffenna, ebyo byabalondemu batonotono naye nga bikulu kubanga bigenda ne bisaggula ne bireeta mu birabo ebikulu. Ebirabo ebikulu yani Kristo n'Omwoyo Omutukuvu. Ebirabo amatabi kyeki obusumba atandikira gye bitandikira tandikira ku batume, ababulizi ba njiri, bannabbi, abasomesa n'abasumba. Kati ebyo ebirabo ebikulu. Era mu ofisi yaffe wano twasalawo n'okuteekawo ekifaananyi kiraga ebintu ebyo maaso eyo tuli kibalaga. Era nga obanga oggyeko ebyo kati katweyambisize ddala engalo ze 5. Engalo ze 5 zikiikiridde ebirabo ebitaano. Tusookera ku kigalo: mutume, nabbi, mubuulizi wa njiri, musumba, musomesa. Biddiremu abantu. Mutume kyekigalo. Nakyo tujja kiddira kirinamu n'amakulu. Nabbi muntu wa kusonga wa gye mulaga n'okusonga ku nsobi. Mubuulizi w'enjiri muntu wa kusaggula ng'ajja mu nsi. Kyova olaba mu ngalo zaffe esinga okujjako obeeza abaana bawulwa naye abasinga obungi ojja bagenda engalo zaabwe olugalo olusingamu okuba oluwanvu lwe lugalo oluyitibwa olwo. Mu birabo abeera mubuulizi wa njiri agenda mu nsi n'agirumba n'asokolayo abantu bangi era amanyika nnyo.
olugalo olulala lwe lugalo lw'obusumba then olugalo olusembayo luno lulinga olutono lw'obusomesa akati n'embirabo ebyo twa 25 naye nga wansi w'ebirabo ebitaano eriyo ebirala bingi tulikikwata kati awo wonna tewali gaba tewaliwo kuyimba tewaliwo mass ministry obuweereza obw'okusaasira tebuliwo kati ojja kwekanga nti wansi w'ebirabo ebyo byonna ate eriyo ebirabo ebirala ebitayogerwako kati bino bikulu bifuuka ng'emitwe egyekweseemu ebirala naye ng'ate ebikulu ennyo by'ebirabo ebibiri kati tulina ebirabo ebikulu ebibiri ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu wansi wa Kristo n'Omwoyo Omutukuvu ne tufunayo offices 5 wansi we5 ne tufunayo ebirabo ebirala ebitayogerwako kitudde bulungi ekyo twakikwatako omulundi gulo olwaleero njagala tugende ku buweereza bwa buli muntu ate obwa buli lunaku tugenda mu kitabo kya Malaki essuula yino ya 3 lunyiri lwa 14 nti mwayogera nti okuweereza Katonda kwa bwereere era kigasa kitya bwe mba nga nkutte bwe mba nga ntambulidde mu maaso ge ga Mukama ow'eggye ndowooza ku ekyo Malaki 3:14 abantu baali batambula abagamba nti okuweereza Mukama kulabika kwa bwereere Malaki yali agezaako okubalaga nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti okuweereza Katonda si kwa bwereere si kwa bwereere kinjagaddewo ennyo olwaleero tugambye Malaki Malachi chapter 3 verses 14 verse okuweereza Katonda si kwa bwereere mukulu teekako Malaki ogenze mu Bakolinso Katonda akutuwere omukisa alabika alina gw'alowoozaako kisobokera ddala omuwala yagenda mugono yeetaaga kugobayo musaazi n'ez'okukola kale ne bwe tugenda mu Bakolinso ekisooka 15 58 1 Corinthians chapter 15 verses 58 kale baganda bange abaagalwa wangi munywerenga obutasagaasagananga nga mweyongeranga bulijjo mu mulimu gwa Mukama waffe akaddako kubanga tumanyi ng'okufuba kwammwe si kwa bwereere mu Mukama waffe bakikomyawo ekigambo okuweereza Mukama kyeki okuweereza Mukama nkigasse mu bigambo bibiri byokka ebisigadde byonna mwe binaagwa Katonda amanyi okukwata ebintu n'abizingako n'abizingira mu olaba Bayibuli yonna bagizingako mu ngeri bbiri ndagaano nkadde na mpya ye Bayibuli ennamba olaba amateeka gonna bagazingako mu ngeri bbiri yagala Mukama Katonda wo ne muntu munno ne gaggwera omwo gy'oli mbugavaawo kumbe gasangibwa omwo munda edda oba ne wamwe byaliyo waliwo lwe baasalanga embuzi waliwo ekisawo ky'embuzi ebimu ku bitundu eby'omunda ne bapakiramu obwenda bwonna ne bateekeramu obijjukidde banna ebyawomeranga senfuma era bwe babanga basaza embuzi nga neesunga ewamwe mwalinga mbiyita mutya walaweegi tugenda bisobola tugenda tolingobaako oba wabiyiga lwaki nze sibiyiga walaweegi oyo walaweegi woono bapakiramu buli bitundu ebiri munda buli kamu ne bakasiba kati eki aba mu Luganda bakiyitanga ki kale bana bakulira mu tawuni tebabitegeera bazibu nnyo abo kati packaging eyo okuddira ekintu kimu n'okiteekamu ebintu bingi nali agadde okunnyonnyola ekigambo okuweereza Mukama nga kisibiddwa mu bintu bibiri ndeete leeta kisibiddwa mu Bakolosaayi
Colossians chapter 3 verse 17. Ekigambo kuweereza Mukama gwawandiika kano koba wandiika ekisooka tosobola kuweereza Katonda na byotolina. Tekisoboka. Tosobola. Kati Bakolosaayi 3:17 n'atugamba ebigambo bino. Tikale buli kye munaakolanga mu kigambo ako kasazeeko oba mu kikolwa ekisoose kibadde na buli kye munaakolanga luddawa mu kigambo oba mu kikolwa mukolenga byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga mwebazanga Kitaffe ku bubwe. Njagala ebintu bibiri mwe tuweerereza Katonda. Jjukira ekisoose tosobola kuweereza Katonda na byotolina. Byotolina totawananga gamba nti Mukama mbikuwadde. Ajja kubuuza biruwa. Kati ate ebintu bibiri bye neekakasizza bye tusobola okukozesa nga tuweereza Mukama. Ekisooka bigambo. Ekyokubiri bikolwa. Kati singa omuntu ombuuza obuweereza bwange kyeki? Obuweereza bw'okozesa by'olina okuyita mu bigambo byo n'ebikolwa byo mu linnya lya Mukama obituuse ku mulala. Obwo buweereza obwa buli lunaku. Bigambo byange n'ebikolwa byange mu linnya lya Yesu obituuse ku mulala mu linnya lya Mukama. Bigambo na bikolwa. Genda okola okunoonyereza kwonna ntudde wansi. Senfuma ekimu ku bintu Katonda biyampamu omukisa nfumintiriza. Nsobola okumala essaawa nga 3 oba 4 ng'ofumintiriza ku kintu. Mukufumintiriza. Nsobola okukwata ekintu mayindi yange n'ekyekwatako n'ekifumintiriza n'owulira nga Katonda akuwadde ekisa akujja mu jjenge erimu akutwala mu jjenge eddala n'owulira ng'ogenze. Laba waliwo gye nali ne baŋŋamba you are one of the great thinkers. Oli omu ku balowooza ennyo okusinza ku bigambo by'oyogera. Nali sikifuddeeko ne gamba batusa okundabirako eyo level. Anyway bwe batyo balowooza. Naye ntudde wansi n'enkola okunoonyereza ekigambo kuweereza. Naye ndi muggufu senga onondagayo ekyokusatu. Ekigambo kuweereza nga kisukkuluma ebigambo oba ebikolwa. Nkiddamu. Ekigambo kuweereza kisibiddwa mu pipes 2, emikutu 2. Ekisooka bigambo, ekyokubiri bikolwa. Era ojja kwekanga nti mu layini eno ey'ebigambo n'ebikolwa bwe tuddayo ne ku birabo mwe biyita okutuuka ku bantu. Njagala olowooze mangu. Tubadde ku paati eri eya okuyitibwa bwe bulamu obutaggwaawo tubufuna okuyita mu kukkiriza Yesu. Ne tugenda ku level ey'okubiri by'ebirabo ebikulu ye Kristo n'Omwoyo Omutukuvu ne branches z'ebirabo nga bwe twabirabye. Ne tugenda ku level ey'okusatu ey'obuweereza obwa buli lunaku. Kati njagala tuva ate waggulu nga tukka wansi. Nga tuva waggulu ku buweereza. Obuweereza tubutongozza nti bye bigambo n'ebikolwa. Naye ku mulundi guno ng'ebigambo byo n'ebikolwa byo obisabise linnya lya Mukama, bitambuze linnya lya Mukama limanyibwe. Eyo motive. Betumala okukakasa nti ebigambo n'ebikolwa bwe buweereza bwaffe obwa buli lunaku. Bino tebikwetagisa kubeera ng'oli ku kituuti. Wonna ojja kuba oli ku kituuti. Ekirala tukomewo ku birabo. Bunnabbi, busomesa, busumba, kuyitibwa n'ebirala. Tukomewo ku ebyo twebuuze nti njagala ombulireyo ekirabo ku ebyo bye twogeddeko nga togenda kiyisa mu pipes ziri 2 ez'ebigambo n'ebikolwa. Mbulirayo ekirabo kyonna kyo nga tekijja kuyitira either mu bigambo
oba mu bikolwa ekirabo ekyo kigende kituuke ku bantu. Lowooza anatambula ganakozesa amagaali ki? Amagaali agatambuza ebirabo biba bigambo na bikolwa. Senga ombuuza oba senga nkubuuza omuntu okuwa obunnabbi ayina buyisa muki? Mu kigambo oba bikolwa. Kyovula nga Isaya bamugamba mu Isaya 2 okuva ku myolo 2 okukka wansi bamugamba ajjemu engoye atambule ng'ali bwereere, kubanga Misiri yali erina abantu ne Kusi baali balinawe bagenda okuyita nga bagenda kubeera bwereere okumala emyaka 3. Mukama n'agamba Isaya, jjamu engoye otambule ng'oli bwereere obeere kabonero, nga tannaba kwogera. Empale ku ttaka, andawe ya wansi, engatto ku ttaka, myaka 3 atambula bute bukusu. Emyaka 3 bwe giggwako, emyaka egyo 3 nga teginnaba kuggwako, yali akola kikolwa kya bunnabbi. Twagambye obuweereza bwaffe obukulu obwa buli lunaku bigambo na bikolwa. Emyaka 3 bwe giggwako bwe paka tunamugamba bwatuko oyogere. Kati yogera obunnabbi. Wali obadde okola bunnabbi, kati yogera obunnabbi. Isaya n'abwatuka bwatu bwayogera Mukama nga bw'olaba bwe mbadde ntambula nga ndi bwereere. Obuweereza bwaffe bikolwa na bigambo. Toddangamu ogamba ntomanyi buweereza bwo oba omaze okwegaana ebikolwa n'ebigambo. Naye mujjukire nti ensi n'ensi n'amadiini gonna n'abatemu n'ababi basobola okukola obuweereza bwe bumu obw'ebigambo n'ebikolwa ng'ate bo babi naye nti ne babikola nga birungi. Obuweereza bwe bumu obuweereza bwaffe ffenna bikolwa na bigambo oba bigambo na bikolwa ffenna. Naye enjawulo eri nti motives mwe tukolera zez'enjawulo. Kati ffe tuweereddwa amagezi buli kye twogera na buli kye tukola tukikolere mu linnya lya Mukama. Yenjawulo. Ffenna tusobola okukwata omwana omu ku mukono gwe n'obaako omwana gw'okwata n'omulala n'akwata n'ow'eddiini ye gini n'akwata ne bateekawo n'ebibiina ebiyamba abaana nga ddala babayamba basome babajjanjaba, naye genda ku motive mwe bakolera motive ki? Awe wali enjawulo. Naye ng'ekikolwa eno kungulu kisigala kiri kimu. Kati eri munda fono Bakolosaayi atugambye tuddamu Bakolosaayi 3:17. Colossians chapter 3 and verse 17. Na buli kye munaakolanga mu kigambo oba mu kikolwa mukolenga byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga mwebazanga Kitaffe ku bubwe. Na buli kye munaakolanga, ekyo kikulu nnyo, mu kigambo oba mu kikolwa mukolenga byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga mwebazanga Kitaffe ku bubwe. Kati njagalawo ebigambo ebyo, motive mwe tukolera, motive mwe twogerera, lwaki oyogera. Njagala Kristo amanyibwe. Obwe buweereza bwaffe obwa buli lunaku. Obuweereza buno obw'ebigambo n'obw'ebikolwa bukulu nnyo nnyo, kubanga n'ababi ate basobola okukola obuweereza bwe bumu. Tugenzeeko mu kitabo kya Yokaana ebbaluwa essula ya 3 onyolo wa 18. Yokaana ebbaluwa essula ya 3 onyolo 18. 1 John chapter 3 verse 18 agambye nti abaana abato tulemenga okwagalanga mu bigambo ne mu lulimi, wabula mu bikolwa n'amazima. Dear children, let us not love with words or tongue, but with the actions and in truth. Bakomezaawo bigambo. Kati omuntu bw'ompakira n'ompakira kwagala nnyo. Bayibuli egambe kendeezaamuko katono. Kendeezaako. Teekamuko ku bikolwa. Kano gwe wandika kawandiike. Ebigambo n'ebikolwa
mbigerageranya makati g'omukka n'omuliro. Omukka n'omuliro. Ebigambo n'ebikolwa nakano kawandiika ebigambo n'ebikolwa bifaananyizibwa bwe guba muti, amakoola n'ebibala. Nkiddamu, ebigambo n'ebikolwa ng'obuweereza bwaffe mbiwa ekifaananyi ky'omukka n'omuliro. Kati wano bwe tuva okusoma bagamba abaana batumususizza omukka mungi, baguyita na mudomo mu lulimi lwaffe ziri ezo n'egindi. Mudomo. Kati ate ebikolwa byo ne bifuuka omuliro. Buli lwolaba nga waliwo omukka, manya waliwo omuliro we guli, we gutannakuvaayo. Naye gwe omukka gulanga nti abana eriyo omuliro. Tewasobola kubeerawo omukka nga tewaliwo omuliro gwekwese. Guteekeddwa okubeera nga weeguli awantu amu oba gubaddewo ne baguzikiza. Kati omukka ngugeraageranya ng'ebigambo. Kati muganda affe alabula abakkiriza mulekeraawo okukozesa omukka omungi. Kuba mwakafaananyi ng'ogenda kukyaza abagenyi 2 nanzo benaatera obbakyaza awaka 2 n'ofumba emmere ng'ogifumbira ku mukka n'ogifumbira wiiki namba. Emmere okifumbira ku mukka? Naye ng'omukka mungi nnyo. Enejja tesobola. Oba kuba mwakafaananyi nga omukka mutono tulinayo omuliro nga gwa bbulu ng'ogw'amanda, ne tubeerayo n'omuliro ng'ogwa kuuka. Tegutera kubeera nnyo na mukka naye ne guba muliro gwennyini, lyanda, masiga. Omukka nga si mungi naye ng'omuliro mungi. Emmere ejja kati ono muganda affe alabula abooluganda mu abaana abato mukendezeeko ku mudomo ku mukka. Era ebigambo bikola bukozi awareness. Ekyokulabirako, buli lw'ogamba omuntu nti nkwagala oba okoza awareness nti nsoose kukusindikira mukka, kati ndeeta kikolwa kya muliro. Omuntu lw'omugamba nti nkwagala, ekyo kiba kigambo. Osoose kumuweereza kikoola oba nga amugamba weeteekereteekere ekibala kijja. Tugenze mu Tito ye Titus. Twogera ku buweereza bw'omukkiriza ku nsi. Wakkiriza Yesu? Ye. Yafuuka mukamaawo? Ye. Yakufuga? Ye. Buweereza ki bw'olina okukola buli lunaku? Buubuno busangibwa mu bigambo n'ebikolwa. Ku buweereza obwo y'ensonga lwaki Bayibuli etulagira buli omu ku ffe okubeera omuweereza wa munne. Tito essula yino ya 2 olunyirira luno lwa katuve ku lw'14 eyeewaayo ku lwaffe alyoka atununule mu bujeemu bwonna era yeerongooseze eggwanga ery'envuma akaddako erinyiikirira ebikolwa ebirungi. Kaddiremu abantu ako. Titus chapter 2 verses 14. Who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. Essula eyokusatu obajjukizenga olusoka obajjukizenga okugonderanga abafuga n'abalina obuyinza okubawuliranga. Akaddako okweteekateekanga buli kikolwa kyonna ekirungi. Remind, okay, Titus chapter 3 verses 1. Remind the people to be subject to rulers and authorities, to be obedient, to be ready to do whatever is good. Mukiwulire bagamba tujjukiza abakkiriza kisooka babeere nga beetegese okubeera nga bagondera obukulembeze
naye nga tebeerabidde obuweereza bwabwe bwabikolwa birungi. Yesu agambye muli bategerera si ku bikolwa byabwe. Nze bintu benkimanyi gwe nawe lekisembe ekitungo nabategera ku bikolwa kubanga ekifuga eri mu mwoyo tetukimanyi naye kati bagamba mulindeeko bw'anaaba akoze. Mikwano obuweereza bwaffe obwa buli lunaku busibiddwa mu bintu bibiri: bigambo na bikolwa. Katonda yaseetinga nti omuti gugenda kulabibwa ku bibala byagwo so si ku bigambo byagwo. Yesu olunaku olumu akolimira omuti ng'aguvunaana kubeera n'amakoola mangi tegulina bibala. Yesu agenda kukolimira abalina ebigambo ebingi. Era nze nja kusaba yongeza ku bikolwa okendeze ku bigambo. Kigambibwa omusajja yenna Omwebbulaniya bw'aba atendeka omwana we oba omukazi amutendesa na bikolwa. Kigambibwa omwana bw'ayagala okukwata ku ttaala bw'atyo oba ku kintu ekyokya, Omwebbulaniya omutuufu amuyambirako ddala n'anyigiriza akagalo akitegerere ddala bulungi. Ye Mwebbulaniya atendeka mwana we na bikolwa. Era kigambibwa lwe eggwanga erisinga okutegeera ennyo kubanga balitendeka nnyo practicals. Ate Omuyonaani ye agaba theory. Tokwata ku ttaala eyokya sembera yeeri katakuganya okiregeko. Mu ssomero bwe tugenda okusoma bwe mugenda okusoma basosa paati ya theory naye ebigezo biyita obulungi kasitozigwa bakuyisa mangu. Kituufu? Ate omuntu aba talina theory amala naye ate n'agenda akolera ddala ebikolwa n'abikolera ddala mu butuufu, basobola omuwa omulimu. Lwaki? Kati ekikolwa kiwoggana nnyo. Mikwano mansembere okumaliza kuba twagala kuwuliziganya okuva gye muli. Toddanga mugamba mbu tomanyi buweereza bwo. Buli lw'ogamba tomanyi buweereza bwo oba weeganya ebikolwa ebirungi n'ebigambo ebirungi. Nga tusemberera okumaliriza kuba twagala bbawaayo mukisa, twagala okuwuliziganya nammwe mweteeketeeke. Yokaana essula ya 17 onyolwa 13:17. John 13:17 agambye bw'ati nti bwe mubimanyi ebyo muyina omukisa bwe mubikola. Tukamalireyo abantu. John 13:17 Now that you know these things, you will be blessed if you do them. Mu Matayo 7:24 bajja kulaga omuntu awulira ekigambo n'akireka mu theory n'atakiteeka mu practical. Era bajja kulaga erinnya lye bamuyita, bakulaga oyo awulidde ekigambo n'akiteeka mu bikolwa bamuyita musajja w'amagezi. Amagezi g'omu Bible sigege ebitabo ebingi naye amagezi g'omu Bible byebyo byotegedde n'obiwanulayo n'obiteeka mu bikolwa. Bagamba nti oli mugezi. Ekyamateeka tiwe munaabimanya ng'ebyo ne mubikola ago ge magezi. Akati bwe kibeera ng'okuteeka mu nkola bye tumanyi n'okikola bukozi ge magezi, abooluganda tuve ku levo y'okubimanya ne tutabikola tugende ku levo y'okubimanya tubikole. Tutandise olwaliro ku buweereza bw'omuntu bikolwa na bigambo. Lwaki tetuwaayo ku mukisa? Mikono gyaffe abatulaba era abatuwuliriza osobola okuweereza ekibuuzo ky'oku Facebook oba ku YouTube bwe tuli. Abatanaba ku likinga page ya Facebook, please like the page. Namba ku subscribe ne ku YouTube, please you can subscribe. Tusigale nga tuwuliziganya bulungi. Katufune comments zammwe, ebibuuzo byammwe, tuwuleko ku linnya lyo ne waaba osinzidde tusobole okuba nga tutambulira wamu mu bibuuzo mu kaseera kano akaddako. Naye message ya leero mukwano gwange ebigambo n'ebikolwa Mukama tuwe ekisa tutuukirize obuvunaanyizibwa bwaffe.
Anna Chisache omuddu waffe mukama akuwa omukisa, we love you. Can say thank you so much Anna. Then Sylvia Roman, amen, thanks for thinking about us. Yeah, you are always in our hearts. Ate netumala tumanye temuliyo naffe tulekerawo nkomana lwaleero batubulire wajje bali. Yes, tuleka mutubuleko wajje muli. Jovia Musumba tukwaniriza nnyo. Okay, thank you so much for welcoming us. Doreen Tumusima, I pray that our machine will be rich and be online. Yeah, it is our prayer. We've ordered for them and we expect any time in 2 weeks' time to have them around. Prose Nabunya, happy to see you, Pastor, once again. You've come to bless our souls. You are most welcome. Then Yunus Angiro, thank you for hosting Papa and for the show. You are most welcome. Then Lydia Namlondo, praise the Lord, members of God. I'm thankful to be on, even though last time I missed my Jesus. May Jesus' name be blessed. Netwagala okumanya bali ludda wapo. Muli munsi ki? Okay. Becky live from German. Becky Ali German, you're most welcome. Becky then Simon Kampala. Nange kati ndi Musumba mukama yampita. Nashitegedde Simon nashitegedde. Joel Mukisa. Yes, yebazibwe muddu wa Katonda. Nze just n'okuva Oman mbuuza nti lwaki buli kyendowoozaako kimala ne kituukirira oba kirungi oba kibi. Okay. Buli kyalowoozaako kituukirira mbu oba kirungi oba kibi amala kirowoozaako. Okay. Nakanwa Kikalo sanyusa okulaba Apostle Senfuma, mwebale okutuweereza ze ndi Dubai mukama bawomukisa. Amina. Musumba waliwo one of the pastor told us mbu prophets tebakyaliwo mbu kati waliwo abalabi. What do you talk about it? Abalabi never prophets. Abibimu aleme kubuzabuzibu. Katusokere ku mwanyinaffe nga tunakugenda ku bibuuzo bingi. Excuse me. Mwanyinaffe buli kyalowooza. Endowooza si buli kyalowooza nti kituukirira oba kirungi oba kibi. Ebimu bituukirira. Nga baakulaze mbiyite bire. Ebyebirowoozo. Tosobola nakukkiriza nti yeggwe. Naye ebimu ku byalowooza bitera okutuukirira. Olw'olumu Katonda agaba ekisa ekyo. Abantu be batusenga bayegguddewo nnyo eri Katonda. Katonda tayagala ebintu ebimu bitutuukeko oba birungi oba bibi nga tetwasooka biraba. Senga yeeyongera okwennyika mu Katonda, ekyo ekisa gye kiri kama mulabula. Ekyokubiri ku mwannyinaffe ono, bannabbi tebakyaliwo. Simanyi oba bwe baamusomera kyandiikibwa ki. Naye ajja kusoma mu Bikola by'Abatume essula y'omukaaga, bw'anaaba ali mu biseera bye eby'eddembe, agisoma ojja kulaba waliwo ne bannabbi 6, eno ndagaano mpya. Omwoyo nakka n'agamba munnondere gundi. N'ebirabo byennyini ebiri mu Befeso 4:11 ekirabo ky'obunnabbi mwekiri. Kati omuntu agamba nti kyakoma ku sayidi ye, tekyakoma mu Bible. Bible kyagenda mu maaso. Ekya Bible kyagenda mu maaso. Okay. Nabilo Lilian, I got baptized in a born again church. Can I be baptized again? Tekyetaagisa. Tewabatizibwa. Tekyetaagisa. Okay. Mpozi nga tebakunyika nga bakuywa amazzi mu kyenyi osobola okunoonya baptism endala naye kubanga bakunyika mu mazzi tuwetaaga tekuddamu. Namata Harriet, praise God church. I'm Harriet from Jordan. Bambi. Harriet, you're most welcome. Tukutumidde nnyo. Ono hati namanya Harriet Dubai banange Musumba webale nnyo okukkiriza okutuula ku bigere bya Katonda. Kama ebazuwe. N'ogonda n'okolanga Katonda byayagala. Tulina gye tuva era tulina gye tugenda. Kama ebazuwe. Wow. Amina. Omuzana Theol Magulu. Mugalu, sorry. Good evening, Musumba and Mr. Conrad. Good evening, Sebo. How are you? Where are you based? Semugabi Joseph. Pastor Nzensaba kunyinyonyola. Wow. Webagambira Timothy okunywako akatono abanywi ng'abakyesibyeko nnyo ate abamu bakkiriza bambi banywako katono. Okay. Okunywako ku mwenge ndowooza kyabanategeeza ekigambo ekyo mwenge mu Bible kikozesebwa emirundi mingi naye nga bategeeza ebintu bya njawulo. Eddagala obulagala eryawonyanga olubuto oba
lye baateekanga ku mabwa. Ojjukira omusajja ono yagwa mu batemu. Yes. Bayibuli ejja kuga nti ono yamutaasa yasumulula eccupa ya wine n'amuteeka ku mabwa ge. Chupa ya wine. Chupa y'omwenge. Chupa ya mwenge. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ojja kusanga omuntu bwe yabanga omulwadde w'olubuto era nga bakozesa eddagala eryo lyabataasanga mu lubuto ddusumulula abali walinnya mwenge. Takoma ku ekyo ojja kusoma ku bikulwa 14 okuva ku lw'omwenda obusungu Katonda mwagenda okuttira ensi agenda gikumako omuliro. Obwo obusungu bwanaakozesa obwo ng'ayokya ensi Bayibuli buyita mwenge. Kati oba oyagala okugunywa n'obwo gwetegekere, tewali agaana nywera ddala. Naye bw'oba osaze okunywa bika bya mwenge nga togwawula, yo Bayibuli emaliza etugaana okunywa omwenge omuli ekitamiiza. Kasambeeramu ekitamiiza kireke. Naye ng'ekigambo mwenge kikozesebwa mu bintu eby'enjawulo era Bayibuli egambye nti abanywa omwenge tebalina magezi. Kati waba ayagala okubeera omu ku abo abatalina magezi yeyongereko okunywa. Kakati tegeera nti ekigambo omwenge kya biti bya njawulo. Bulijjo tugamba abantu ekigambo musajja, musajja omubbi asigala musajja, musajja omusuubuzi asigala musajja, musajja oyo omulungi musajja. Kati owulira nga ekigambo musajja kigatta bangi, naye wansi wa kigambo musajja wansi waakyo we wali we balina we baawukanira awo. Kati ekigambo mwenge bwe kityo bwe kiri mwenge, naye weebuze mwenge ki bakanyuma okuddako. Awali obusungu bwa Katonda mwenge ye ku bikulwa 14 okuva ku lw'omwenda. Wow, kusemera Winnie, we bless the Lord for this session. Naye nsaba busabi mutuwerezengayo ku message to show nti sente zituse mikono mituufu. Soon we send for the conference. Mukama yebazwe. Winnie, that's a very good concern. Ekyo kikulu and we shall work upon it really. Nano Precious Gloria, praise God Bishop and Mr. Conrad, thanks for the great work. Nano Gloria in Kuwait, you're most welcome. Nano Juliet Asimwe Nava, watching from the Republic of Ireland. Thank you, Pastor. Nano church in your church, you just so good. Ireland, Denmark, Kuwait, neighbor service. This is a very beautiful church. Evelyn Moments, thank you, Daddy. I'm based in Abu Dhabi. My question: someone forces me to do something in line of ministry. Will I have ministered or not? No. Bintu sibya kukaka. Sibya mpaka. Okujjako nga omwoyo mutukuvu yakako omutima gwo. Naye nga muntu kivudde bweru. Ebegambye ne bw'obogaba Katonda ayagala agaba n'essanyu. Katonda n'agamba Musa mu Kuva 3:5 Kuva 3:5 onyolo okuna n'olwokutaano, genda ogamba Abayisirayiri buli alina omutima ogukkiriza aweeyo nga bwakubirizibwa mu mutima gwe. Buli alina omutima bintu byo na Katonda si kukakaka kusindika Mukama ajja kuwa omukisa gundi saagala onkange. Babitina Nasa Apostle, will hellfire burn forever? If yes, why yet sinful world would have gone, and only the holy and righteous saints will be in the New Jerusalem city? Yes, abamu katweyawulemu emirundi ebiri. Abamu ekisooka omuliro tegugenda kuzikira kuba n'omwoyo tegufa. Omwoyo tegenda kuzikira kubanga n'omwoyo tegufa. Kati ekitafa nga bakizise mbutazikira wali obuzibu. Naye ng'ate abo abaana abatambudde ne Katonda bo bagenda kubeera mu Yerusalemu. Kati groups ziri bbiri. Eso. Wow. Obutafa bw'omwoyo oleeta omuliro obutazikira. Point nkulu nnyo. Wow, Nabukalu Premier. Hi Papa, ekibuuzo kyange kiri mu Genesis 1:26 and Genesis 2:7. God created man and human beings. Wow, Papa. Nze Nabukalu Premier. Akamama Mama Abi Abu Dhabi. Wow. Nkutegedde Nabukalu. Lubereberye 2:26 kiri mu nsi ya mwoyo. Katonda n'akola omusajja n'omukazi. Munsi y'omwoyo nga bwe boyagala okuzimba ennyumba
n'ogimaliriza mu birowoozo byo ng'ewedde ng'ate no mu mubiri tonnaba giteekawo kati gye bayita pulaani bw'omala ogimaliriza n'omugamba omukubi wa pulaani njagala ennyumba bweti ogiwanulayo olwo bisookera eri gy'obimaliriza n'obizza ku lupapula ku pulaani n'olyoka ogenda mu practical kusima omusingi. Kati lubereberye 1:26 kikyali mu nsi yammwe omuntu naggwa. Mu lubereberye 2:7 Katonda agenda mu kkolero yasooka na musajja gwe yabumba. Mu luberebere 2:28 lubaleeta omukyala tebamukola ku lunaku mu musajja lwe bamukolera eno mu kkolero eno mu mubiri lwe babumba omusajja si lwe babumba omukazi naye nga mwoyo yali asigaddeyo ndowooza najja ateeketeeka olusuku ng'eraba ekyetagisa n'awasa bw'asooka okweteekateeka n'alyoka aleeta omwana w'abaana. Mukiwulidde basebo? Nsubuga Ivan madly waiting for the Friday 24 hours. Amen. Ajuna Innocent, praise God Musumba, thanks for doing as well. Just I want you to help me with the difference between salvation and sanctification. Okay. Obulokozi package. Blokozi package. Omugwa 2. Omugwa sanctification. Obutukuzibwa naye nga tulina paati ey'obutuukirivu n'obutukuvu. Kati obulokozi bujjako n'ekimu ku byo. Ne tuweebwa biweebwe ne bagamba nti nga bwe tumaze okukuwa obulokozi omuli okutukuzibwa oba okwetukuza oba obutuukirivu, tandika olugendo lw'okwegendereza ng'okola obutukuvu. Bw'oba osomye ku Bikkulirwa 19 Revelation 19 verse 7 and 8 boogera ku mugole wa Kristo nga bamuwadde ekyambalo. Ekyambalo kino ky'ekyambalo ky'abatuukirivu oba obutuweebwa buweebwa ng'ekyambalo kino kikyabikolwa ebikolwa eby'obutukuvu. Kati kiringa bw'onooyambala lw'oyambala obulungi weegenza ne wootuula naye nga bw'oba toyambadde bulungi w'osanga wootuula. Kati bwe tumala okuweebwa tutandika okwegendereza bye tuddako okukola si kulwa nga twonoona ekituweereddwa. Wow, silent praise, Babi, 8:3 a.m. in Jordan. Pastor, please explain on Revelation 12. Because I got a dream when men were chasing me, and when you asked them the reason, they gave you Revelations 12. Revelation 12. Kitegezaaki ku Bikkulirwa 12 alina ebyama bingi betasobola kukwatirako wano ku leediyo ku mukutu naye kyemanyi kiri kimu nti mu ku Bikkulirwa 12 mulimu obuwanguzi. Baamuwangula lwa musaayi gwa mwana gwa ndiga n'olw'ekigambo ky'okutegeeza kwa tuwangula sitaani lwa kigambo n'olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'ekigambo kya testimony yaffe ya buli lunaku. Katotya ku Bikkulirwa oba ogisoma erimu ebyafaayo bingi olwedde ebyayitako ate erimu n'ebiriwo leero ate erimu ebigenda okubaawo naye kenjagadde okoba otwalamu nti mu paati eyo ya Revelation 12:7 olinawo obuwanguzi okukka wansi awo. Ekyo oba otwalamu. Amen. Nakanjako Hilda, the Bible also says we shall know them by their fruits, and our fruits are our deeds. May God bless you, men of God. This generation is blessed. Amen. She's from Spain. Amen. Wow, Mirembe Grace. Mirembe Grace. Webale nnyo omudu wa Mukama. Thank you for that. Thank you for teaching us. Thank you. She's live watching from Jordan. Wow, Mpano Gwangelondo Johnson. Thanks, Pastor. This is why many people study the theory in school, but if they don't apply it in the field, they start it becomes useless. Many professors, even of business, are very poor because they don't apply the knowledge. Asomesa business, business. Tukutumide. Mami Johnson, whoever the live program. Babitina Nas Apostle, I heard of your testimony talking of divine encounter, but have not yet come to that point of encounter with God. Mpuliranga njayana nange. Ekyo tekiva gye tuli. Kiva eri Katonda. Encounter ne Katonda tetandika na muntu. Etandika na Katonda. Naye Katonda ajja kikola olunaku olumu nga bw'akiyayaanira. Oba yali akikozeeko ng'osanga teyakimanya bumanyi.
Wow, Dora Naga yagambye, what can I do if I see the ministry has been attacked but almost none of the people are willing to pray? Abapoliyo ki sigala ng'okolera ddala ekyabala kibatali libeetegefu bakola gweyimirira mu kituli Katonda tanoonya abantu kuyimirira mu kituli anoonya muntu ndowooza ye Ezekiel 22:30 tanoonya abantu by the way Katonda kenna akasomako ku Bible yange sirabanga ku Katonda ng'ayita abantu tekirimu ayita muntu Gwiraba eri mu lubereberyeemu Adamu ne Eva bakulaga nti babakoze mu nsi y'omwoyo nebyo bituuse n'okufulumiza ddala omuntu Katonda atandika na muntu so si n'abantu bweyimirira mu kituli otaase ekkanisa era abalabe bawaayo gw'omu Katonda gwe gw'atunuulidde kola ekituufu. Esewo. Wow, Nalugo Hamida, I'm in Italy. Thanks for the program. I've been blessed a lot. Stay blessed too. Amen. Amen. Thank you. Then Nabu Kenya Madina. Nze nalokoka naye sikyayagala musajja musiraamu. Sikyayagala musajja musiraamu. Naye buli musajja nkwana musiraamu. Naye nze njagala mulokole. Omutuufu gyali. Omutuufu gyali ekyo tekikumalamu maanyi. Kuba ate ne batamukwana kijja mulumanye. Kibalumira ddala. Ndiko kikyamu kiterina musajja ngambako. Kati anyikire kugaana paka lwanaafuna omutuufu. Kyemmanyi kiri kimu nti mu nnyumba ya kitaffe mwe tuva ye Ibulayimu Katonda yamuwa ogusuubizo ogunene engeri gy'agenda okuzaala omwana aliyitamu ebisuubizo okutuuka ku nsi yonna. Naye Katonda bwe yali ng'akeereyeemu katono mu magezi g'obuntu ng'alabanga Katonda akeereye babapangirawo Agali, Sitaani n'abatega Agali. Era ensi yonna ebonaabona lw'oyo omwana yazaalibwa mu ngeri bw'etyo. Kati Deba alabika ayagala kusimba lyana lya Isimayiri lwana paka ku ssaawa esembayo omutuufu ajja. Ate teetaaga batuufu bajje nga bangi. Mutuufu omu. Bano abakyamuleka bajje nga bangi lindamu omutuufu omu. Amina. Margaret agambye kanziga webale mutuweereza Pastor nze mbuuza on tithes. Can I pay tithe on behalf of my husband in bracket boyfriend, my boyfriend? We are not married officially. Kuba ye simulokole and he doesn't believe in paying it. Magi ali mu Saudi. Basangibwa obulokozi bwamusanga ali naye oba Magi. Kuba bw'omuyita boyfriend wo mba njagala kumanya ku level ki. Ekyokubiri tithe tugijja ku mirimu gye tukola. Emirimu gy'engalo za. Ejjo. Oli bw'aba tawa ne bw'onooba omuweera ye tawa kubanga bintu biva mu mutima. Gwe w'okusinzira ku nfuna yo ogambe Mukama nze kambeere mwesigwa naye ye omwami bw'aba n'atannaba kulokoka yenna kabeere muganda omusindikire bikompola bya Saala si kumukolimira naye Mukama omuntu ono tazikiriranga afuna obulokozi tubateeka mu Saala naye bwe bituuka kuwaayo nnamu akalumidde awo kesitegedde boyfriend wo ku level ki si mulokole bulokozi bwakusanga muli mwenna bingi biri awo. Okay. Katuleme biddamu nga tetubitegedde. Okay. Nicholas blessings balisanyuka. Amen and amen, Papa. Thanks so much for the program. We are waiting for you at Steva tomorrow. Oh no. Nicholas. Nzija. Okay. Nicholas nkutumidde. Amen. Yes, sir. Elijah Godfrey Kabuye, praise God our pastor and our honored me. Wow, thank you. Thank you for the program. Indeed, it is a blessing to me. Thank you. I would like to get a mobile money number to pay my pledge. Okay. Meanwhile, the annual Inaman conference is near. I'm Elijah Godfrey Kabuye from Dubai. Numbers zigenda kwa displayed. Zigenda kubeera ku screen. I think it's already there. Ekirala nga tukyagenda maaso nakonye ku kya Steva. Twagala bajjukizamu abali ewala. Tulina amasomero mutwesigisa abaana bammwe. Tulina erya primary eriri mu kibuga liriko n'ekisulo Inaman. Primary school mutwesigisa abaana. Mugende mukole ssente ngera bwe mwagenda ozikola y'abaana basigale nga bali mu mikono emituufu. Essomero eryokubiri lya secondary Steva Christian High School. Eyo Steva omwaka ogujja tuyingizaawo senior 5 abali mu 3 bajja kugenda mu 4
then tuyingizawo senior 5 twesigisa abaana abo mbabeera buli lwakuna era enkya gyenkeera olwokuna tetuluteekako kintu kirala lulina feva yaalwo ku steva kati mutwesigisa abaana naddala omwaka ogujja tuli mu kuteekawo nno bizimbe eby'amaanyi okukola ebisulo by'abaana abawala n'ab'obulenzi kuba twagala kubeera serious ku mulembe oguddako mukama batubeera omukisa ebisingawo mujja kukubamu abalina abaana abagenze mu secondary ku simu ya mukyala wange oba eyange tubabuulire ebisingawo ku bikwatagana n'essomero eryo. Wow, Steva Christian High School, don't miss it. Guzze ku mulembe nga guze kutaasa kyetaagisa. Then Nohan Ahelo Gambe, thanks for the show. Pastor, can I stop when fasting and the children annoys me and I shout at them? Genda maaso ng'osiiba nga bw'ogamba Mukama ekyo akikuggyeemu obusungu naye tebusobola kuggweramu ddala. Tulina okusigazaayo obusungu ate onyiigire ekibi ne kuba ate bw'oba tonyiiga ate ekyo kirya bunnomu nakyo then oba totegeera ate olina okufunayoko ebikunyiiza kugaa naye Mukama ekyo ekiruye ekyo ekyobutuukirivu. Yes, sir. Mami Karim, Pastor Senfuma, thanks for teaching me about Jezebel because I'm always dream that name, but I don't know the meaning. The meaning. Meaning, ajagisanga Sekabaka ekisooka, First Kings chapter 16, from verse 30 okuka wansi. Jezebel yali muwala eyava mu ssabo nga basamize nnyo enagenda afumbirwa kabaka wa Isirayiri. Kati wafumbirwa kabaka wa Isirayiri n'amaliza nga aleese obusamize nga awuyisa mu kabaka ne butuuka ku Isirayiri yonna. Era omukyalo yajja n'emize mingi maaso eyo tuli mukwatako naye kale tandikiraawo ng'omusomako Ssekabaka ekisooka First King chapter 16 from verse 30 okuka wansi awo. Okay. Namata Harriet, praise God, Pastor Harriet Jordan again. Wama Pastor, thanks for ministering. Someone told me that when you get married in the local church, that marriage certificate is not recognized in some countries. Mama, is it true? Ndoza si kituufu kubanga government yegaba licenses za makanisa okujjako ekkanisa nga bweba teyaregisteringibwa mu gavumenti ng'era tayina kifo kyankalakkalira ne bamala bakuwa certificate okubuzaabuza ku lw'ebifaananyi yebanfu alemesha babango maze kufuna ne certificate yennyini okubeera safe ogitwala mu RSB Uganda Registration Bureau ne bagicertifyinga nti kituufu gavumenti ya Uganda eno ejikkirizamu egimanyi wano twaweebwa license eyo nga UCC jangu wano tukugatte tuli balokole tulina license. Wow, naye beri abakikola mu bukyamu then Narugwa Ethel, live from China. Thanks, China. Thanks, Pastor. I know, Mr. United Nations. Listening to us. Then Hati and Amanya Harriet by Banang. Wembako kyeneebuuza ku Katonda mu kirooto ziribwamu mukyala musumba Senfuma kyokka simulabangako naye anziramu mu kirooto kati nange kawoyo ekyo tokitya kati jjawo feesi ya mukyala musumba otunye message ki ajjawo feesi asigaze message. Olaba tulina ebintu waliwo kye tuyita eddoboozi bw'oliwulira noonyaamu message kyebaddemu. Enkoko yakookolima ng'eri Peetero tawulira nkoko awulira message mu nkoko. Abasigadde baali bawulira nkoko yakookolimi ye yali afuna message. Kati ojjawo ekifaananyi ky'omuntu ky'olabye oba Senfuma obaani n'ogenda ku level ya message ki ekibaddemu. Kuba bw'obulwa message ne beriba ddoboozi nga libwatuse malizo kibadde kitegeeza ki. Katunoonya nnyo message okusinga ekifaananyi ky'omuntu. Wow, ndowooza Pauline y'onoosembayo leero for our abantu manyi muli bangi, you're so many, but we may not answer all the questions now.
Pauline agambye praise God in Egypt nkole ntya obusungu mbusabidde nsiibye naye bukyaliwo. Tulekera awo okusiiba osiibira ekyo Katonda yawulira dde essala zo kati weetaaga kutuula bigezo bya busungu obiyite obwongo bwo bugambe kati neetegesa omuntu ankola ekintu ne sijja munyiigira. Senga obadde mu makaago n'osanga akapale kakatono nga bakatadde mu kikopo mwonywera ebyo byoba ogamba obwongo bwo nja kusanga akapale akanika abakatadde mu kikopo kyenyweramu neetegesa sijja kunyiiga kati weetegeke nga tebannakunyiiza. Abeesiba bbomu kwolwo ku makyasiru baba bakedde kirowoozaako baba bakyetegekera dda katandika kwetegekera omuntu bw'anankola obubi neetegese sijja kumukola bubi otandika okyetegekera ekyo kigezo kisukkako ne kusaala. Wow, Ivan Pastor, we appreciate Mr. Katete Ronald and the Inaman Media Table for the hard work. This is Ivan from Canada. Then Happy Sentongo Prophetess. I'm from Congo. I'm blessed, Bishop. We are so blessed. Congo. May God bless you, Banange. I think let's end with the Nabat na Reste. Musumba nfuna nnyo ekiroto nga ndoota ng'omwana wange omulenzi aba family ye waabwe nga bamutwala mu ssabo okumubongayo kitegeeza ki? Atera birowoozaako babitatera birowoozaako olw'olumu nti ekitabo ky'omubuulizi 5 okuva ku myolusooka okukka wansi bayibega nti ebirooto ebiva mu birowoozo ebingi bye tuba tulowoozezzaako. Omuntu gy'akoma okulowooza ku Conard alabika agenda emagombe, Conard alabika agenda mu ssabo era bw'aneebaka bw'ati ajja kulaba nga gy'ogenze. Mikwano twagala kumaliriza naye nga tubajjukiza olukuŋŋaana lwaffe olw'omuntu w'omunda abatuweereza ssente mujja kuba mukoze ekikolwa ekirungi abantu okulya ku ssente zammwe. Kano ke kaseera we tukuŋŋaanyiza ssente ne tuziteeka wamu enkumi n'enkumi z'abantu ne zirya ku ntuuyo zaffe. Bannange ekimu ku bintu by'obonyumirwanga ennyo kwe kuteeka ssente mu nkuŋŋaana ezoogera ku linnya lya Mukama kuba bwe twakuŋŋaananga nga tetunaakulokoka twaziteekanga mu byakusamira. Kyeteekereteekera osobola otugulira ensawo z'emiceere osobola otugulira seddume y'ente abantu ne bamubutamu supu osobola otugulira sukaali. Twetaaga ssente zammwe ku lw'obukulu bw'olukuŋŋaana lw'omuntu w'omunda lwe tugenda okuba nalwo mu Desemba. Tusuubira ebyuma byaffe bijja kuba bituuse luwonna okuva ku makya paka lwaggulo lugenda kubeera nga kwebuli. Olwokutaano luno tugenda mu kusaba na kusiiba ssaawa 24. Twesigise abaana mu masomero tumaliridde kulaba nga tulina kye twongera ku bulamu bw'abaana obw'omwoyo n'obw'omubiri. Tubalamusizza mwebale kubaayo mwebale tuwuliriza tusabe Mukama twagadde okwebaza. Tutegedde olwaleero nti ffenna gye tuli ku levels zaffe kwe tuli baweereza. Tukozesa ebigambo byaffe n'ebikolwa byaffe mu linnya lya Mukama okubituusa ku balala. Oba omukisa baganda baffe bonna gye bakolera famirizi zaabwe obayamba okukkakkanya emiyaga egiri mulamu bwabwe. Tulangiridde omukisa ogw'omwoyo n'ogw'omubiri twebaza Mukama mu Kristo Yesu musabiddeyo. Mweba omukisa mikwano gyaffe Katonda yatuwera omukisa tuddemu tuwuliziganye nate Katonda akkiriza. Tusuubira buli wakusatu okubeerangako nammwe. Tunayongereza services endala. Next Wednesday on Ask Your Pastor from 3 to 4 p.m. Kama baba mukisa.